Ate mwatu obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo wali mu kibuga London gye batute omutanda Kabaka wa Buganda. Abasawo bo bakola buli ekisoboka ogezaako okubanga ate bamutetenkanya asobole okubanga abeera mu mbeera entuufu naye mwatu Maziga Merere. Ku PROJOURN Media ate mwatu twewaayo ffe okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo kati tuneyongerayo osoka ku likinga video ate n'ogiwulira paka lweggwako awo no commentinga endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, South Africa, Turkey tubagamba moli big nyo mwebali kubanga ate mwekumira ku mukutu ogwewayo kubanga gukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Yes, amawulire gasaculate nze olunaku olweggulo amawulire ag'omutanda okubanga ate mwatu yaddusiddwa saidi zawali e Nakasero. Basoka mutwala Nakasero ng'embeera emutwala kaguddeyo ng'embeera jalimu sinungi naye nga bakikola mu ngeri ey'ekyama era oluvannyuma lw'omuddusi Nakasero ng'abasawo beeyo mwatu ne bagamba awawaayi tugezeza ko kyonna ekisoboka naye amazima matuufu gugali nti Kabaka tetugenda kusobola kubanga ate tumukolako. Embeera gyalimu teyeetaaga malwaliro ga wano mu ggwanga lya Uganda olw'ensonga nti bingi ebikyagabulamu era babadde bakyaliko olwo mwatu Kabaka ne bamwolekeza mu ggwanga erya Bungereza saidi zawali e London yagezeeko okubanga afuna obujjanjabi obw'omuggundu era bambi abasawo beyo bagezaako okukola buli ekisoboka naye ng'ate Kabaka y'embeera gyalimu sinungi nnyo. Okusinziira ku reports ezafulumye ziraga nti omutanda ye embeera sinungi nnyo nga bw'okiwulira nga bwe kyali ku Jacob Olanya kituufu tuyinza obutakigeraageranya ku Kabaka naye abasawo okusinziira ku bye boogera ate mwatu naawe w'obiwulira otiira ddala. Tulinze report abakulu bano basobole okubanga batuwa ekituufu ekyenkomeredde naye nga gwe yonna gy'oli Omuganda omuntu yenna wa tribe yonna gezaako okubanga ate osabira omutanda kubanga Obuganda buno bugezaako okutabaganya abantu bonna abasinga omuli Abasoga, Abanyankole, Abanyalwanda, Abakiga baani bonna Obuganda buno bugezaako okutabaganya amawanga agasinga kyovola abantu Central ejuddemu amawanga mangi oba giyite Kampala ejuddemu abantu bangi ate nga bamawanga ag'enjawulo ab'engulu abaawa so mu mbeera eyo gezaako okubanga osabira omutanda kubanga ate mwatu wagenda ate n'abikola oyinza okwekanga nga waliwo embeera ekyankalanye mu ggwanga erya Uganda naye nga ffe tugamba nti twewayo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Tugambe ekintu kimu likinga, commentinga era mwatu o subscribinge gwe atanaba onyige n'akade.